Entengotengo. Entengotengo. What do you eat? Sodom apple. What do you eat? Nightshade. Wana science ni wajita Solanum, Incanum. Entengotengo shrub. What you do? Inga chikulira nnyo. Mwifu ebyensozi sozi. Ngeje wachita Sodom apple. Cha originating mu Bible biko city baitanga Sodoma kudomyo kibuga kyagwawo n'omuliro omuli webo era kino ekibala waliwo zino zinansangwa waliwo ne ziri zibaako amaggwa buli wamu yadde nga nini eriko amaggwa. Now, Galaba ekibala kino kya butwa era si kirungi kuliibwa bantu na bulijjo. In fact, ekirime kyonna kyonna kigambibwa kyonna kyonna kya butwa kirina zi toxins zisobaleeta side effect ku mibiri gyaffe. Ogattako emirandira, back, mugongo gyayo, ebikoola ne fruit yenyini nyini biri poisonous byonna kubanga birimu ekitungo kye bayita solasodini solanini byonna byonna nga biri anti inflammatory biyita effect nyingi ku mibiri gyaffe maiza birese zi swelling olunyiranyira mzi membrane zaffe obviously biri causing infection. Yolaba tengo tengo yadde cha kiribyo cha butwa naye ate mu traditional medicine bakikozesa mu kuwonya ndwadde ya cancer kubanga kiyina anti cancer properties kiddo kino kyolaba era emirandira naye tubiwaabo abakulu ddala abamakiwalinza obulungi abasobola okugumira mu side effect obutinitini era emirandira gyennyini giri rich mu vitamin B1 ne B6 era bijjuddemu amino acids ziyamba okubuildinga maso mas ebinyuma byaffe ebikoola ebikoola bikozesa mu kuwunya ebifuba n'endwadde eyo ya asima. Era emirandira gino bagyeyambisa mu kujjanjaba endwadde ya erectile dysfunction abatalina maanyi ga kisajja. Entengotengo gyekwatidde ddala kwatidde ddala fruit ekozesebwa nga antidote mu zi snake bites n'ebisolo
ebireeta endwadde ey'obutwa ereeta obutwa nga zi scorpion fruit eno bagikozesa nnyo mukugisiigawo awo nebagikuwa oginywe yona yona ogigawe oginywe kuyambako okugyamu obutwa obwo fruit eyo ebyo ebimu ebitinitini tusobola okukozesa entengotengo muzungu giyita sodom apple nasanze gibayita solanum incanum.